Okutunuulira ebyenjigiriza olwaleero jjukira nti abaana badda mu masomero weteeseteese otya omuzadde okubeera nti deko nti muli ba wiiki ejja so ng'abamu baddayo leero abalala muli ba wiikisi bbiri mu maaso naye ng'okusoma kwo kwatandise naddala mu masomero agamu okwetoloola Uganda yonna mwebale kubeera nti mutambula naffe amanya nze twahamukiibi leero nina omukulembeze w'essomero erya Kitebi Secondary School omukulu Kamulegeya Muhammad ndi naye omukulu w'essomero eryo tugenda kwogera ku byenjigiriza bwe biyimiridde ery'omuzadde ali eyo atannaba kutegeera kiddako oyagala okutwala omwana mu ssomero omuzadde yandibadde yeetegeka atya omuyizi aine neetegeka ng'adda mu ssomero waliwo ebyenkizo ebiyinza okuyitibwamu sebo mukulu Kamulegeya njagala olamuse abantu abatulaba abo otubuulire gy'obadde ne gy'otambudde alhaji actually haji tukulamuse zanyo sebo nange nsanyuse nnyo sebo okujjako wano n'onkyaza era njagala okusiima n'okulamusa bannaffe abatulaba n'abatuwuliriza kkiriza ntwala omukisa guno okwebaza management ya Salam TV naddala gwe mu butongole olw'obuweereza n'okusomesa otuuse eri eggwanga naye kati okutunuulira ekifaananyi kya headmaster w'essomero ebizibu okunyirira okwo ate nno bw'obadde olyanjula okunyirira okwo bw'obadde olyanjula olina kyolese Kitebi Senior Secondary School, the King's College of Kitebi. Zijam. Kitebi Senior Secondary School, the King's College of Kitebi, the National Model USA School. National Model Ochijawa. Citizen, number one citizen in Uganda, His Excellency the President. The President. The second citizen in Uganda. The First Lady, Mama Janet Kata. Ba on 19th ogwokuna bajja somero ne bachi kakasa ne bakola statement bachali ya Kitebi USE sukuru Kitebi egwanga twalina okumala esaawa ttaano nga lyonna liri awo Kitebi egwanga lyonna nga liri awo kozi katoli mbayizi bameka abekitebi yeah. Bangi saja tabayira nzaala baana bange naye omukulembeze baagala kunukiriza 15 essomero limu abaana 15 bwe buzadde n'obuvunaanyizibwa bwendiko secondary school gy'okulembera omukulembeze w'eggwanga asinziira ku ky'ogamba nti eno modo school era nga kubanga bw'aba mukulembeze w'eggwanga nti eno modo school njagala kutegeera awo nkwaddewo eddakiika nga sinagenda mbirala naye webali kunyirira okusooka amina anti munnange twali tusoma abakulembeze b'essomero uliza katono atitunuulira abakulembeze b'amasomero ate naddala nga sirirye sebamanyi abamu bakulembera naye ali ku ssomero lye ali mu ssomero lya bwannannyini bamu obukadde bwameka naye kakati mmwe oli mu USE nina okuma omutindo n'oyagaza n'omwana olyoga nti genda osoma obusomesa muli batono kunyirira okwo kwensinga okwagala okusooka nze ndikyakulabirako role model w'abantu bangi ng'oggyeeko okuba nti nina abaana ndi muzadde awaka naye nsomesezza abaana bangi mu nsi muno nakasomeseza emyaka egisukka abiri mukyoyita first world schools second and third world schools mu first mulimu masomero ki gwebadde mmanyizi woleeta wenjagala nentegeera sirekebwamulimu amasomero agali traditional nti abazungu bwe bajja wano nga batandika ebyenjigiriza balina amasomero ge batandika nago bwe baagenda nga tubagobye ne tutandika tulikwa gavumenti yaffe kati nga bannansi tulina agatandikibwawo nagagenda mu sekendi ate after a long period from there niwabawo agazze the third
kakati tuli mu masomero masomero chagali first go ba demuko agata andikiwa agata andikiwa yes mwana musomero nga na bisunsa girls school waliyo ibanga deni aulikira autukomyao nkuzayo kuchili omkulemze gwanga yasinzira kuchinkutu nkutu eyo katuleke dao omkulemze gwanga tuine sawe muyo kwankola chi kizibu nti omkulembeze bo ya laganti ajjo kutuchalira na kuita ne management ya Salam TV naye ndo za wasindika ba delegation ajjo kutu representing na ye okusoka nyaka kwebaza mukama Katonda olwecho kya tutusako nti omukulembeze w'eggwanga ne first lady minister of education ne bya emizannyo basiima nakuza omwezi na 19 ogwokuna we wenyini omwaka ne batukyalirako kitebe secondary school basiima nnyo obuweereza bwange n'obuweereza bwaffe era bayogera ebigambo bino nga bikulu nnyo bigambo bya president President ya gama nti Haji Kamege ya onchallenge nze ni mchala wange. President ya yugida? Mvigambo vi. Baya maliza na gama na ye ngeenda kusupportinga 100%. Ila yataandikira wu. Na gama nti kati nkuwade four-story building with 13 classrooms. Ah, unendi... Yesho chimu. Bazimba di. Bata, a plan, a good is a zini plan. Bata, nisi, bata nikira honi bari kupa plan nizigina mazo. Na agama nti nguwade basi, mpya, yeso mero, latest model. President ya weso mero? E. Area USE? Obuza. Yenga ye ya yugira? Mubigambo bibi njini. Na agama nti na ye, mpu idasi na kubira mativu. Nibye nkuwade. Nibye nkuwade. Na agama nti ulina... abakozi abatali ku government payroll ate kati ngiri jo jenkuwa deshtiwa ichenja ulu buli mukozi enali wano nulecho mbakuwa dawa sumesa hawa nsambu ate ku government era process ya tandisi na mali zanga agambi nyo na mali zanga agambi nti mbadde mfollowinga nyo byokola iranga mama naga mbadde ni nebanji deni okutuuka ko wano kubanga mbadde mbiraba era mbadde mbiulira nga saagala bano aba yenga minister of education yalubira minister of education agama ndi mbadde mpu ni nebanja era buli mbadde nsinkano mu Krisimu nga musubiza nti njagala okutuuka kawo okulaba Katonda akukozesa ebintu ebinene n'olwekyo olwayo tuzze wano ne Mr. President okakasa akabonero US is cool yes yankulembe okubirangeri bichi ebyamubangula nnyo era ne Minister of Education chichenyo cha kutu chicho sinza abantu abalala sichimanyi wanje sichimanyi ne chemanyi nti providing a services above ordinary otia tisobola kwefuira mulere anti kabuliza katono omuntu akulaba tuli mbisira byakuzza bana kusoma buli muntu yenna tunulide somero lya bwannanyine ebintu bino mbiwulire bannange omwana anga nasobola kugenda ejindi obukadde obukadde obiri bwe bansaba nabusobola wali basaba kakadde ki bonna batunulira masomero ga bwannanyine kati ndo somero lya gavumenti wenna sembayo kujja wano na kugamba nti ekyobugaggo omuntu kyalina ye decision ye obokusala wekwe bwoki nafuyamu ye ndowooza ye buli lwoli kwata endowooza yo n'ogiwanyisaamu omuwendo omutono yeriba entandikwa y'ebizibu byo mu nsi oli alowooza nti amasomero gano aga gavumenti tegakola era naalowooza nti amasomero agakola gali wano eyo ndowooza ye kyabugagga ye naye bwe nasembayo wanakugamba titujja amalala mu kukwerera nkiddamu
nakuganti okuwerera omwana naddala mu nsi muno tulina ebintu bye tulina okutunuulira. Gamba ng'ekyokulabirako, tewaliiyo ssomero mu nsi yonna liwa mwana mutwe gwa njawulo na magezi ga njawulo. Oyogera nga educationist omukugu omukugu consultant. Tewali ssomero teririyo liwa mwana mutwe mulala n'amagezi ag'enjawulo. Mbuza nti omwana afuna ki? Omwana afuna ki? Experience. Okusoma si lwe luzungu. Hey. Nedda. Okusoma si kwe kuleekaana ennyo mu ssomero. Naye bwe tuba nga onoonya essomero omwana mwana asomera, amasomero galina statements 3 oba 4. Naye otunuuliranga nnyo ekintu kye bayita core values z'essomero eryo. Gy'otwala omwana. Nti ddala ebintu bino bijja kugatta value ku mwana ono. Si yeri curriculum gye tutategeera. Buli omu gy'agirina. Curriculum eyo nze ndowooza nti twapapa n'okupapa okugoba abazungu. Kubanga baagenda nga tetunnabagitegeera nungi nnyo. Niyo n'okuba twalina omululu ne tubagoba ne batuleka nga tugitegedde. Naye njagala okubuulira kino nkyogedde emirundi mingi era ne nkibuulira abantu kati gwe oli musajja muyivu bulungi. Bwe naakikubuulira ojja kusobola okukitegeeza ensi nti good qualifications can take anybody to any office but character will keep him there. Character eno tujijja mu values zino. Tutambule n'abantu bave bonna. Ebitabo by'osomye ebingi bisobola okukuteeka mu ofiisi yonna. Grades. Naye ate empisa ze zikuumirayo. Kali simple naye. Okujja wano twaha mu kiibi n'okukolagana ne producer wo na buli muntu yenna tebakubuuza ni mpi 7 wafuna mmeka. Mpisa. Wabula bakubuuza ekisinga obukulu era ekiyisa okukulembera titwaha bwe yali enaggalama baamugobako mu ssomero. Ekyo kiba kimaze okuteeka bebaayo kyessomero. Bebaayo kyessomero. Bebaagambanga nti ne kasoma yafa. Oga ABCD. Naye njagala ntegereke bulungi nti curriculum n'okusomesa kw'abaana kulungi kubanga kukuyamba okukuza obwongo. N'osobola okukola ebintu mu ngeri y'ekintu ekikulu. Wabula ebimu ku bintu bigenda okukufuula oba okufuula omwana successful z'ezo values ze twetaaga mu ssomero tetuzikuyigiriza tutya. Era mu bintu bye tukola by'oggyamu experience by'oggyamu values. Ekyokulabirako bw'oyogera ku Kitebi Senior Secondary School gye ndi presentinga wano eyina core values mukaaga. Nkulu. Number one, oyagala toyagala mpisa. Kabonero number one, akakwalifying okubeera mu ssomero eryo. Number two, omwana osobola okumugoba mu ssomero nga talina mpisa, nga seebuuza na kwebuuza mu buyinza obumpeebwa ng'omukulu w'essomero okukola admission n'okudismissinga ye provision gye nkozesa. Provision mwedi. Hey. Okuleeta abakozi n'okugoba n'okuleeta okuyingiza abayizi omwana okubeera mu ssomero is contractual. There is a contract between the school and the parent. Tewali contract etayina terms and conditions. Era kino njagala kukitegeeza abazadde nti njagala otegeere bulungi ng'oggyeeko okuba nti nze ndi muzadde munno nti w'otali nze embeerawo waliwo terms and conditions. Era bano abazadde abatalowooza ababeere ne balowooza nti abaana baabwe guardian angels basindise mu masomero abo bomba bulira nnyo enkya n'eggulu. Try your talent elsewhere.
Guardian angels be baluwa. Bana baluwoza anti wali omwana nga wakayi alinganga malaika tagambo ako. Kakati naluwoza anti byabadde akola wakane kusoma byajjokola ki. Nedda senga obadde togambo ako nga ne tata waso okusomesa tula mu dira akusomese. Ogadeka. Yes, naye wojja kusoma oyo nali ogenzeeko. You must really lie like an envelope. Ndi msomesa. Inani mukuru wa somero. Na abana ambalina. Amateka agakole wange sigi gakola musomeje jentu tabana bangi. Mm. Yes. Yinzo kubo mwana ambuza wakafu kamidi. Nga muluzungu yiku sumeo jagena. Ina kube ilanga tafu kamila. Good morning sir. Na afu kamila ni mamuguba. Nga janganti daddy wa bango biku bango. Yes. Wasoma amateka na ugategera. Yes, yes. Ero mwana chivasoko kuwe contract elibuli mzade inacha ingira msumero. Gema teka rules and regulations, the terms and conditions no signing. E uoga gobedi duwanyi? Nyo. Kwa value number one. Tuina mune guni. E wafe tuina muteke ilisoka ligamba. Nti a breach of common sense is a breach of law. Tuwasuma fe na vuno. Bole melelua okutegere vya bulijjo omenya amateeka. Bobera ng'obuliddwa amagezi aga bulijjo. Very good. Tuvula bankujjuke wali mizi mugezi. Nyo. That's why abantu abakola eno course eno gimulike ya journalism. Bali basajja bakugu nnyo. Ngoina kuyitira wapi? Fa baba gobelera nga tuwa ku education. Mwali mu education. Tuli mu education. Ne na fitri matono kubanga ne eri mu mateka tege. Ngoina kuyitira nga sobodo okujja na kusima nawe te wali motene. Ate kyanjagala okubulira. Waliwo ensonga gye tutagusiza nti njawulo ki ne kugamba nti sagala kwogera ku njawulo ne njaga kwogera ku commitment njagala umanyi nti eggwanga lino bwe libanga linaayimirirawo lina kuyimirira ku baana abato emisingi egiri mu ssomo ky'ova olaba ngaffe abakulembera patriotism mu ggwanga twasazeewo okubeera nga patriotism tugitwala mu masomero. Secondary schools. Era tulina olukiiko lwa patriotism olwa ba coordinators bonna mu ggwanga lulikaweweeta lutandika nkya kumala ennaku mukaaga residential tusobole okubeera ng'abantu tubabangula. Yes. Secondary school. Yes, you know your dream here, His Excellency the President. Ati yatuwaako obuyinza obutono through Commissioner Seku. Ereni Seku. Natugamba nti munkwatireko. Naye yali erabira bwerabizo tugamba nti mwekwatireko kubanga kino ekintu kya buli muntu mwayogwa ggwanga. Naye kwa values sazimazeeyo. Kwa value twade kwesoka. Nagambye discipline. Discipline. Ekyokubiri kutya Katonda. Omuntu yenna ataina Katonda mu mutima afaanagana ng'ekinyonyi ekiyina ekiwawaatira ekimu ekigezaako okubuuka. Amazima kituuka mu bbanga ne kigwa era emiyaayo ne gikirya. Kasita eddiini ekubulamu. Ky'ova olaba nti njagala nnyo okwebaza n'okujjukira omusajja yatusomesa the late Sheikh Jamil. Kyalinga kikulu. Ekimu ku ansa gye nnyinza okuwa ebintu lwaki tubikola nga bwe tuli naawe lwaki obikola nga bwe tuli yeyo vali gye twafuna mu ssomero lyaffe. Bahati. Jamil. Mungu amusasire. Amusasire, amusonyiwe, amusoba. Ekyo kimu. Nti mbadde era nnyamba okuddamu ekibuuzo kiri. Nti lwaki olowooza ebintu byabadde obikola nga bwe biri kubanga nayigirizibwa mu buto. Nti oluvannyuma lwakino nina gwe ngenda okusindika okusinkana mwanjulire bwankwasa obuvunaanyizibwa buno nabukola ntya. Ekyo tekyali mu curriculum naye yali core value. Religious. Kakati wano ewaffe religious aspect religion nkulu okutya Katonda actually not religion naye okutya Katonda ekyo number one. Number two kyovola nti tukkiriza amadini gonna abana okikola otyango ine somero US school benjoga US mbanja wudde amasomero gonna amalala kulino
Ochikolo otia kwela na abana enkumi etano baba kunukize enkumi etano. Nya bisatu. Hey. Nadika mbe specific nya bisatu. Enkumi nya. Abasobe enkumi nya. Ngaba ina madini agataligamu. Bwebu kugu. Obukumpisiza wana. Olino kuba walu principle jetuita chuminizimu. Sijimanyi. Tojimanyi. Saji soma. Aba wadi bungereza na kulabe no mulangira na kwezo. Andi na mulangira samu somi yako chuminizimu. Chuminizimu. Kwe kusoburo kube ilanti uli flexible. Buli dini yon nano ujiwe chitibwa. Aba orthodox nova wa. Aba kristayo nova wa. Aba katuruchi nova wa. Ochitekede. No manyanti mudini zinuzo na principle yetia oneness of God. Kakati no kore nteka teka. Wamune timu yo. Nyetugama antino kwekama. No later sense of belonging. Buli mwana na uidanga belonginga. Institution ni mkwatako. Chino chiechile mia bantu kutegira. Omuiza ino kumanya. This is where I belong. Omwana omuingiza amote somero ni. Na uliyanti somero liye. Echina chonchi ulide. Ochikoze. Chochituuse. Chituuse. Na ye nkola ya chubochi ingiza mbaizi ya mnemo. Patriotism. His Excellency the President. Asiba atugamba. Ngatona ya gala guanga. We ya gale. Bumaro kwe ya gala. Ya gale nsiyo. Bumaro kwa gale nsiyo. Oja kwa gala bulichikuri okumpi. Na yu mwana mtegeze. Nti wanuuli ye permanent address. Teri yo address indala yo na. We wanu. Chovora babu tufuna mmasumi na agana agaringa gamivule. Agazenga gare madaba kadeva agone. Tugazula nga baga tadimba nawe. Tugagoba. Iranzi nako izu wali uo mzadu kwenye na ina simanyi. Mwana alaviso kubanti asivu sempisa. Despite the fact in togeze zako. Nata nako kugamba. Simanyi tujagena mkoti. Bobanga koti ya kuwe chifu. Wamanya anti koti ya liyo. Luachitu wagea nusabe chifu mkoti. Echifu wachisaba msumero. Echachi kusabia msumero. Kuru ngamiza mwano no kumote kambi yota kwa lachi. Ato uli wano. Wera bide. Okubanga tu watu. Omwana alimedu kutambia. Ato utandise okuluwoza. Ntika kati ebye somero ate bigenda kubera bya court. These are completely two different roles. Njaga tegeda gane bulungi. Omwana omugobanga tuwebuziza na kumwe. Structure weri. Disciplinary structures weziri, board weziri, ebigendera ko na ye baluwe kufulumya nze njisayininga. Wayingira na peni ero kufulumya nachi? Peni ekufulumya. Nze nali ku graduation yange. Nga graduate nze degree ya soka. Tata wange nampe kirabo. Sama nyabukuru bwa kirabo ekyo. Nkitegedde kati nanyiga we yali ampe kirabo ekyo. Yampa pen. Nentunulira omusajja bwenti. Tategedde na byensoma. Eno. Nangamba nti bw'oli ku litegeera obukulu bwekyo. Eno. Nabiyu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya gama anti wii nona akarubo kusinge jinja. Gendo buze shekiwa. Ila wei gendele zanga nyo. Chino. Obulabe bwa peni yinu busi ngobwe mundu. Mufwe ba alim. Aba manyi. Obulabe obuli wano. Yenso ngache berebi kidu wako. Gwerebe AK-47 inga baji bisebo. Tebe kubu. Guruza rwachi walele peni wagula yoku peni ngatebi kidu wako. Chitegeza nti ya bulabe bwenji sanu kula bwenti. Duka. Either nkuwa mikisa oba nkumaliliza. Yomuzungu jia tulekela. Neuza antu baji tegera nyo. Mta baji tegera. Chakati kumpita nenzi jawa no nyumie kone ye guanga mbabuli lebi gambo bino. Ila ngamba nya vana. Togezanga kuhu kugenda wantu wuna. Oku meeting omuti na nga toina notebook nga toina ne kino no chechitala chomuivu
Your training your values. Yes, the values. Nti nebwe mbanzi zene nyimira bwimizi maso ga mizi ne sogera kintu kyonna. Kimala okubeera nti mbadde mode practicals. Akabonero kamala okuyita mu ggwanga nga takalubiriddwa. Kubanga gwo kimanyi nti entunno obutunuzi maatu. Editamininga kinene. Eri omuntu atuna bagamba nti kanga baana wuyo. Waliyo omuntu ku kyalo nga bamukoyisa nga sikyali nkulu bagamba nti nja kuyita gundi akulye olw'entunulaye. Katonda atukiyingiriza. Ate yatugamba mu Qur'ani nti nakola omuntu mu kifaananyi kisinga obulungi. Naye eri yeera abo mu kifaananyi kisinga okuba ekitiisa. Kiringa kya malayika walumbe. Oganya okulya, tujayita gundi. Nadduka naasirika. Tuchari kukua value. Tugaye mpisa okutya Katonda. Echo kubiri. Echo kusatu. Echo kusatu. Bwesigwa. Honest. Obuzimbo utiambana. Omwana wa secondary. Omanyi omuntu bwaluzinga ensi yonna. Tuogera ligase ne tuogera ligase. Tukoyira ligase. Ligase eti mu kintu eki. Bwesigwa. Nze bojja n'owangala nange mu ssomero oba mu mbeera zonna eza bulijjo waliwo ebintu bye nkola twaha wampise wano ne nkukonfaminga ne gandi nja kujja jamu ne bwe yali nkutte nalese emmotoka yange ne ninnya boda boda olw'obutakubenyaresikwe kubanga kowa valu gye nakulanjiga nali badde njisudde era nagambye mukyala wange kumakya nnyo nti omukulu yampise n'olwekyo kusaawa kkumi n'emu nzuukusa ensi yonna nebeera ku bunkenke lwa kintu eki ddoboozi lyo tewali yeebase agane tuyinza okusuwala nti maaso gaani batwaha mu kibi n'ensi yonna kiyita kitono senga wampise nonnanga ne sijja wano ne nkuwa ensonga ensi teyagala kuwuliriza reasons ensi eyagala results sirim obulaji kubuulira jamu ankutte wano jamu akoze ki kyeweetaaga okumanya watuuse obwo bwe bwesiga kyekisense eno nti we tumaze okuluuzinga principe eyo ky'ova olaba nti n'abantu abayivu batugyemu obwesige kekumu kabonero akeefaananyiriza backwardness y'eggwanga nakugamba lwe najja wano nti buli lw'olabanga abantu nga batandise okujja mu bayivu baabwe obwesige tokitwala for granted kubanga edda omuntu omuyivu yalinga wakitiibwa nga buli muntu yenna amwesiga era ng'agamba nti ani ayogedde nti Haji Kamulegeya kimala ekigambo kye nga kyagala okwewa nga kiyinza n'okusukka ku kiri nabiyu na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kyeyagamba kuba yagamba tiwembanga mubina akantu konna kemuka ne kabanga katono nga mpeke yakalo mukawandiike kati ewange nkugamba nti eyo core value number 3 nkulu tuenze njagala kutwala mukumulamuko katono atuba tuli mu program omukeze tuli ku Salam TV nina omukulembezi w'essomero erya Kitebi Secondary School musomesa headmaster ate munamateeka essomero lya kulembera lirina abaana bayitirivu lya government naye gyavuddeko emabega baali tongoza okubeera nti lye lirina okulabibwako amasomero amalala gonna katusobote omulamuko katono tukomawo twagala okweyongera okutegeera ojjukira omulamwa gwaffe twagala okutegeera bobo yaga kutwala omwana mu ssomero wani mututte mu ssomero ki gwowe eggulu kikwatako nnyo erira mikwano gyange ab'emasaka Mbarara kibakwatako nnyo okumanya ng'omwana ogenda omumutwala mu ssomero lwaki weereega ne school fees z'otaasobole katujje
Excel Vocational Training Center erisangibwa Bombo Kalule lyetendekere lirina abasomesa abakugu okutendeka emirimu egy'emikono nga liyingiza abayizi abamaliriza P7, siniya eyokuna, siniya eyomukaaga n'abo abatamaliriza okuli abava awakana ab'ekisulo. Tulina kosi ez'enjawulo ku mutendero gwa certificate ne diploma okuli catering and hotel management, hairdressing and cosmetology, industrial art and design, tailoring and fashion design, motor vehicle engineering, electrical installation, electronics engineering, welding and metal fabrication, plumbing, building and construction, journalism and mass communication, wamune na sali teaching. Twakakasibwa ministry y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo era nga tutuze ebigezo bya UBITEB, DIT ne Makerere University. Kosi za fezo na zimalira ddala emyaka ebiri era nga tugaba basali ku 5,000 jokka buli mwaka. Songa ku nsomesa yaffe twongera kuno okutumbula ebitone by'abayizi. Tusangibwa Bombo Kalule ku luguudo oluva e Kampala okudda e Luweero. Okumanya ebisingawo osobola otutuukirira ku namba z'essimu ez'ommanga. Excel Vocational Training Center, excellent skills for life. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DStv subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DStv subscription, simply use the My DStv app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DStv premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Lozam, sango obadde ofumba kyaggulo oba ekyenkya, lwesa afumba naggwamu, okola otya? Oba tugeze, obadde okozesa kkuuka, masannyalaze ne gagenda, okola otya? Eno y'ensonga lwaki Ridex weeri. Ridex eyamba ba kasitoma okubafunira gaasi afumba mu bwangu obw'ekitalo nga tebavudde na waka. Funa My Ridex app ku Google Store oba tukyalireko ku www.myridex.com oba tukubire ku namba yaffe n'etali ya kusasulira. Noti munana, noti noti. Uminemu, asatu mutanu, noti noti. Poor families spend up to 25% of their household income on malaria treatment, and a malaria sufferer loses 1 to 3 weeks of work per episode. This means that malaria prevention contributes to poverty reduction. This message is brought to you by Eno, yes, Salam TV. Salam TV mbebaza okubeera nti mutudde nadala mu abazadde mwena gye muli owe palisa jinja mu kibuga awo n'abalala mwena mbebaza okubeera nti mutuddeko nina Haji Kamulegeya yakulembera essomero erya gavumenti njogera mbigambo bitegerekeka bulungi US. No. Esomero lya government erya secondary. Baita Kitebi Secondary School. Agaye nti model school. Okunoze gwanga yagaye nti okusinziira ku byerikola ne bwe litambula. Kakati ffe twewuunya nini musajja n'abeera n'essomero eryo. Nibeera n'abaana bangi. Niri performing. Nibeera very clean. Nze ntuuka ku ssomero eryo ne ntya. Amasomero lino. Buli kaseera ari kulunonooza omukulembeze gwanga ekizimbe ekigenda okuzimba omukulembeze gwanga eyakizimbye naye nze mbadde ngenda ngamba nti buli kaseera ne bazimba ekizimbe ekirala buli kaseera n'otekawo ekizimbe ekirala. Abraham Lincoln yagamba mu bigambo bye yali aw'enjawulo wakati wa success ne failure yakozesa ekigambo eki the willingness. Twali badde n'amasomero agafaanagana bwe gatyo mangi. If only people had the will. Si bigambo byange. Gwe atambula, you are an international
Abraham Lincoln. Oyalikola mukulembeze wa America. Yomu kukola presentation nota mreferinga ko over story mukumu. Obadde yogere bya Abraham Lincoln nze. Omanyi nze program nkola eri freestyle. Sina script yaundi kakati buuza kino. No freestyle. Tunulida akasati koyamba. So ngai. Power value. Waliogenderedde. Nti omuntu yonna bw'obanga oyagala okumutunula okumutegeera. Smartness ye. Tunulira esati gy'ayambadde. Must be white. Every school. Esomesa kuwa value. Ni yaba somesa tebachimanyi na habana tebachimanyi. Uniform. Tuwebu za watch uniform zo naza white. Kwini wabungereza buyadja oni ya chuse chambalo cha polisi na bagama njagala mu white. Yalia promoting a kuwa value ya smartness. Okay. Tumala budi. Tunule chitoji chomu sajja. Wajinyeri lako. Bino vye nkugama ntichewe inoku nonya msumpiru. Wajinyeri lako. Kukweza kukua value. Watika ni mkumula. Arafi, neri ya wafe mubangu ilo. Mwateka nga tuvude mubine bidara. Chino chikuru nyo. White. Land difference. Yes. Yes. White. White shirt. Nebidala. Yata na utufana na ingiri juu ya amba, utufana na. Nze kupa mkupi ya sajabu wa inzo kugamba. Nze kupa mkupi chene nge deche ngeida. Na yore muizi mnundi. Tuwa kende mkumula, tuwa dine kwa values satu. Yes. Mpisa, okutia katonda, okwesigwa. Yine sume rimuli ansa nyusane moto yalyo. Naligenda kune ndisanyo kila njira ni nfuala, ni ngamba, njia kwa school association nalyo. Ya ina moto nge gamba, no pain. No gain. Nasanyo kanyo. No pain. No. Nze, ewangi mkua value. Nsome so mwana to work hard and smart. Kukola nyo. Ate burunji. Kubanga buotakola. Nechino, chidamo chidichi wamboziza. Nze, wengenda, wengva awake wangi. Ningenda kusomero. Gundi, chitegeza chinene. Abazade ne bakusindi kiyabane nkumi nyamu bisatu. Ne bavaawo nga tebanachi wakuizeko. Nga tanachi ainza kudayo kugama mzade wenti. Our team leader yetu ituwa mizeko chino today. Kwazi, toli headmaster. Sibera anga kuwa headmaster nene school. Team leader. Iliyo nyari ali abazugu mwaba goba. Bibali tataite. Mwamba lubago by 1961. Mugani mtu tobu inze 1962. Bibali leka uruwachi nze mwaga ansigari mkolonialism. Nguli team leader. Yes. That's my title. Kubanga nkola na teams. Na yechi singobu kuru mchino. Nkugami nti igirizi umana ukola. Mugani na mkola insoli. Hard work and smart. Katimu inechi nduche mkola. Elatu waha funa nyo budo tujiti wantusome sensi. Kati naku zina chie mpulide chili kumwaji abantu, holidays. Holidays chichi. Muluganda. Holiday nzanti fetu chumanyi mungeri ya fwe. Nti abana baba ila waka. Ya holiday rumula. Kwe ubana kwenye nti tibasomi. Baba genzi kumula. Baba ila wagenzi mkumula. Akati kwetuwa ha. Nzi unakulumu nali wabali na mpulide mbuli zirevrandi nga asomesa. Nenti anyo. Aina scripture jia soma mbaibo. Na gamba nti katonda ya gamba nti mojeji endi ya bakoye mba umoze. Nenti ya nengamba nti holiday ulijo chitegeza kugenda kusenka na katonda. Okumula. Nanti bu ya gamba. Nalimu maziga nga wazika nyabu. Kekati agenze mu holiday. Na gamba ya soma script ya nganji ulida. Na gamba nti Bible yetu gamba, scripture njira bide. Ninja juku jukiza. Nti, mujeji endi ya bakoye mba kozechi. Mba umoze. Oya kungama nti, boli mwana wetu sindika msumala ba genzi kugundi kuhumula. Ageze. Kusinka na katonda we. Diya lomuntu umula mwa umula nga umula chi. Ndi wano tochi manyinti kati nkola. Mbuliza chichi. Tompise kusomesa. Mbuliza chichi. Botu sindika umwana awaka. Jukira.
nti fetuba tumusindise for parental support. Nzi fabazadde ababiri. Nzi mwami Kamrege yakuza arangu ukuze. Noli katuna gwe yesa mna kuita ku nsi. Tuina rolo kufuula omwana oyo omusika wa fengera. Nolecho wenkomye miezi zinyesatu. Nawe tukwaddeyo emyezi weeks 3 obeeko ky'omuyigiriza na ddala ekitali mukoka lukyula soma kino kola kino n'ebigenderako naye osingana abaana ng'era ddala bagenze kuwummula nga scripture ega mu Bible okuva ku machapa kalweggula ali ku TV okuva ku machapa kalweggula ali ku social media okuva ku machapa ka ABCD enjawulo n'oli gye yasoma nti jangu abakooye kati oyo simu tagenze kuwummulira ddala baba gulira amasimu message egamba na chocho kanchi jiko kitufu ndoza ense kula onne wali na yate rate ensi ku yekulira teyenkana nkana bwongo bwafe tukulira we wale said a discrepancy between the actual and ideal esimu yali bade nonji computer yali bade nonji kumanga yali yambe kubungu bw'omwana era sagala kiwakanya naye tugamba nti olw'okuba tulina difference wakati w'obwongo buno omwana kwe bukulira okumanya ki kyayagala ku simu n'ebiri ku simu we wasinze okuleeta ebizibu omwana n'agwa mu scripture ya Reverend Jagamo gye gendi abakoye mba omuzi n'awumulira ddala nga mulamu awo trading ewo carefully naye kuwa value yoku na nkugambye nti hard work and smart work. Eyo kutano decency okubera organized. Decency. Yes. Okubera organized. Eyo mukaga ye time management. Wampisa wano sameka. Daga nti kubiri obere wano. Tuse mu kitundu. Nga ni boardroom. Nena zukuse 10 nemu nintani kukola ku decency. Nesetese ngenda wa mukuru ansamonize. Ngenda kusomesa gwanga era nenzijanga ni decent era lessons zange nenzitandika ebye waffe bitukola tetusindika mwana ku holiday agende yebako kuva ku machapa ko lweggulo ajja kugwa mu scripture eri yetusomye ne tukugamba nga gwo mzadde yamba omwana ono okusobola okutegera kyaga kuba naye omuntu nasoma na amala university no mubuza nti yagala kukola kintu kyonna kyono mpache nakola which kind of education is that muyige okuchallenginga abana bammwe at every stage ate mba guidinge wandirowozezza ati mubuze mu ngeri ya magezi owayi wandirowozezza ki ne bwoba ogenze wetwalinga tukyali bavubuka bato inabavubuka bagenda nga ku dating ng'olina omuntu gw'ogenda ku dating waliwo ekibuzo nga kya magezi nnyo oyagala okutegeera obwongo bw'omuntu gw'oli naye ng'oyinza okumubuuza nti wawe weeraba mu myaka 5 emirala egiddako ansa gyakuwa nkulu nnyo era tojanda maininga n'omanya nti ono nnagwa mu vision bwogezaako okugayiringa oyinza okugamba nti this has been a good trial nekiyinza okuba tekijjakola n'olwekyo kyengezaako okugamba omwana bwadda awaka twawule enjawulo ey'okukwata abaana ne tubasindika nga tuba tuttemu pruro ladies and gentlemen kati buli muntu apreparinga 27 omwana addayo ku ssomero naye agenda ku ssomero objective yogenda ku ssomero eri etya oba agendera mu pruro ndi abantu bansikirira ku kyalo kubanga omwana asigadde waka omwana bwe lwagenda ku ssomero ng'atayina kigendererwa na objective g'osiŋŋaana nga gasibira banne bagwo mu ddoomu gaagala kubookya kwai mwamulesinga ali ku kibonerezo n'oyita omuzadde naye n'omulaba ng'enjawulo n'omwana we teriiwo yakwata ekizibu n'akyewuunya n'akijja waka n'alowooza nti akola ki we najja nakuwa theory y'abaganda baffe abakoona kantu kano naga nti nze olumu nina omuntu mukwano gwe gwe nnabuuza nga nego nti nkulaba onywa nnyo nti yee nemubuuza kiki naŋŋa nti bizibu ebinywesa nemubuuza naye bw'omala okunywa ogukugwako osingana biweddewo naga nensingana byeyongedde nemugamba kati that's a wrong solution
message jenjagalo kuwa abatuuliriza munsi muno nti twandibadde tufunye omulimu mwangu nnyo ng'abasomesa abakulembera amasomo senga abaana baffe bonna tuba tuningidde awaka ntumugamba nti njagala kubeera nga twaha mu kibi nga ndi mu namawulire asobola okukola ebigenderako mu bimu ku byandibadde akola during this time tewali mu bubi ku following programs za twaha mu kibi niwe ogenda ku YouTube programs ennene during this time nandibadde njagala kubeera nga Haji Kamulegeya bwogenda anyway YouTube ajja kunsiŋŋanayo no followinga byenjogera in a way you are capturing some extra lessons about kyoyagala okubeera maama wange yeeta nafa yaŋŋamba nti gwotegomba omuntu gwotegomba ntomukoppanga era togezanga kuokumulinaana njagala okukubiriza buli muzadde atulaba tuleme kuwerera baana mu pruro tuleme kuwerera baana mu ngeri ya ladies and gentlemen tuleme kuwerera baana nti gavumenti yagambye tukusiŋŋanako omwana nga atudde tukusiba tufuna ebizibu omwana najja mu ssomero talina kigendererwa n'atawaanya banne n'atuuka levu okubeera nga yagaana kubeera nga atta abaana ba banne n'olwekyo naye omulimu gwanguwa omwana bw'ajja nga alina ekigendererwa n'amanya nti ekigendererwa kyange kya myaka mukaaga oba ena wano bwe nvaawo requirement eri nti neetaaga obubonero abiri then next step egenda kubeera kino n'agenda step by step oyanguyirwa nnyo taata wange alina ekigambo kyatera okukozesa nti kyanguwa okubuulira omugezi ng'omuzungu bw'agamba nti word is enough to why bero bijjukira ebyo nga tubisoma enaggala mahadi nolwekyo bino nze bwompita okujja wano byenjagala okutegeeza ensi kubanga good as we are enkya tetuliiwo kijja kutuluma nnyo okuleka eggwanga lino n'ebifo byaffe okubiteekamu substandard people ng'ate twalina obuyinza okubeera nga tubagattako value si nsonga olowooza otya naye manya nti buvunaanyizibwa bwo wali okitegeddeko nti oli musomesa ensi yonna ekuwuliriza era ebigambo by'oyogera wano eri ababiraba era eri ababitwala nga bigambo bikulu so tuula wansi n'obirowoozaako kati nze bw'ojja n'oŋŋamba nti obadde muholide oba onvumye kubanga sibeerangako awo ne ŋŋamba nti ntuusemu abo abakooya abagenda okulaba gundi minzaani tennawera ngezaako okulaba nti nkola naye n'osiŋŋaana omwana ng'asanyusa ayinza n'okwokya essomero kubanga tagenze mu holiday olide n'ogiddeengamu olunaku lumu oba bbiri naye kivaawa kiva waka kiva mu maka gaffe do we have time eri abaana baffe bamanyi bye tukola bamanyi bye tuyitamu omwana wo waliyo tutteyo mutawaana n'omugamba nti munnange nva wano ku makya nga sibabuuza na kubabuuza ŋŋenze kukola ekyo n'okimugamba nekimuyingiramu oba bw'ofuna kyofunye yalowooza nti kibadde sente za kakeka n'ebigenderako these are the problems honest principle gye badde nkugamba let's learn to be honest eri abantu bona tukolagana nabo nomukyala nagenda kubeera nti nva wanne nina Haji Kamulegeya yakulembera essomero lyebayita erya Kitebi secondary school liri Lubaga eri Lubaga alina abayizi abasobe agenda mu 145 something abayizi essomero litambula bwolituukako enyirira girinyirira entambuza omukulembeze eggwanga yalitya nga nti aa eno yandiba modo suku n'alina emingo era sebo njagala onzikirize nsooke nkubagize famiry ne community ya Kitebi secondary school okuviirwako team member omwami abadde assistant bursar waffe mwami Gombe John yatufuddeko mu bbanga erimpi era netumuziika emukono ku lwokusatu ate nga naye abadde strong team member mulungi naye twava wa Mukama Katonda era gyetugenda bonna ba team members bw'oba oyagala okumanya team bwekola
ejja nokuteeka Salam TV kuguni nala benchmark togenda America gunkulaba nkunyonyi ntira kusinkana kunyonyi bugenze mbatu ahuraga wan nginza ku benchmarking tonwana kale eh neja ngu soko lindeko kase munti senior 5 ebera mu abayizi nga bameka na question ya 1 yakagwa jetulina ina abana 10 mwatano musambu ochikoro utya muganda wake kazimu kubuzi nizo kufuna chibuzi za dani edachi kanina tuni ochikoro sengate obadde one class abana 10 bomeka mwatano musambu kwe bontuna bontuna kwa nonda banga distressed ntoli ndi musiufu awe chibaito obukungu osingana omuzadde nga ino mwana omu nga buli sawa tava mu dwai lwa pressure lwa mwana na yezi nsuwa nukurani ngesomele yunga siri mwagwanga itamu na amba katuwale chilu. The system, ya rajiba ita team. Ebi tuwaiga, tuwabiga kuva wansi, jituwali nzinawi. Chanyizo kubo uzanga tumaliliza, lwacho muzadde, yandiba dejiriga, na agenda kusukurufizi za atasobora. Naleka essomero lyo ku kitundu naleka essomero eryandibadde limuyamba kirimu emirundi ebiri edakikanina satu okay kirimu emirundi ebiri omulundi ogumu guyinza okuba nkola ya kiraalo etyo olwati omulala agamba nti entete lya muddo gwa kulugo erina kugenda n'eri omuddo awalala ng'akozesezza nkola eyo ogwokubiri eyinza okuba nga endowooza ye oba ogwokusatu yinza okubaamu amalala kiri kye nnaggambye n'ekyo njagala okukutegeeza nti omwana asobola okufuuka kyayagala wonna w'abaali naddala ng'obuyinza bwa headmaster ne ttiimu ye babukozesezza bulungi naye ate nabo sibanenya kubanga waliwo ebiruusi wetufeiringa okukola obulungi ensi netujjamu obwesige ate ng'omuntu ono alina kyayagaliza omwana we njagala okukubiriza ne bannange bwe tufaanaganya emirimu nti emirimu gino Katonda gyatuwadde okukola tugikole n'obumalirivu n'obwesige tumanyire ddala nti tujja kumusisinkana era tusobole okubeera nga twogera ku ebyo bye yatukwasa n'engeri gye tubikozeemu obulungi tuyanza nyo tuyanzaige mwebabwe nti mutambude naffe message kijyowa aba kitebi njagala nga sinaji wabazadde abazadde baabane enkumi emmeka enkumi abayitirivu nnyo buvunanzi wa Katonda ne njagala osooka okkirize nsindike message eri mukadde wange Alhaji Hassan Mugerwa na kigudo kimenyedde wamu n'abe na kigudo bonna gyenva eri ewaffe na kimenyedde na kifuma gyenva eyo naye ate abekitebi nabo njagala okubeebaza ennyo olw'omulimu omunene nnyo gwe bakola bino byowulira bitutuuseeko sinze nze kanzi I'm just a comma in the sentence nkadem I am just a comma in the sentence sentence elimu ebigambo bingi be bantu aba vegetable eliyo full stop naye nze I'm just a comma olikati ninyo my role is advisory in nature naye wobato ina banno bakuuliriza ne batakinga advices zoba wa oyinza okubeera ngo yanise oyozezano yanika abafananya emirimu nene taganiro ze sawanga bibiri abafananya emirimu bafeeringira wa oyinza kubimpa mu bigambo bitono mu bigambo bya Abraham Lincoln willingness to deliver kati the degree matters ekyo nkikulekedde tuyanzege mwabantu mutambule na fona ku olwaleero tujja kukwatagana nate olunaku olw'enkya program form keze oba saawa emu paka saawa satu mubeere bulungi Allah batukuumire amanya nze twaha mu kibi mbaddene Haji Kamulegeya naye nate siriyita bwe ntyo nze Kamulegeya Muhammad Haji olulala lwe nnajja nja kusomesa eggwanga binene nnyo those are complete two different people Kamulegeya Muhammad Haji omukulembeze wa kitebi secondary school mubeere bulungi Katonda batukuumire mweraba.